Nabadde ndaba eggwanga erya Rwanda ne bagamba nti ennyonyi yaabwe eya Rwanda Airlines egenda kuba nga ajjukira egenda Brussels mu ggwanga erya Bubirigi, ne bagamba nti bagenda kuba nga batwala ennyonyi nga batwala ebyamaguzi. Ennyonyi olw'okuba nti edda nkalu ate nga ebifo bibeeramu bingi, bagenda kusomba abantu baabwe bazze mu ggwanga erya Rwanda, tebafuddeyo babalwadde oba si balwadde. Nekimpa ekyokwebuuza nti Uganda lwaki tetukola enteekateeka eyo? Tusobola obutabaleetera bwereere, naye ne tugamba nti abali ready and willing okwesasulira air ticket, nga mukikkiriza nti bwe munajja wano temugenda kusinkana omuntu wammwe yenna okujjako okubassa mu bifo ebirambikiddwa obulungi mu kalantini wetugenda okubakumira okumala ennaku 14, oba mwongeddemu wiiki endala zibeere ennaku 21. Naye abantu bano bawulira nga bafiiringa comfortable nga bali mu ggwanga lyabwe. Nabadde ntunuulira omu ku Bannayuganda ab'ensonga. Kizibu nnyo okwogera ku Bannayuganda ab'ensonga abaasiraanira mu mbeera ne weerabira omuyimbi Eddy Kenzo, Edirisa Musuuza. Lwaki? Nti gye yali agenze yali tagenze kwejalabya, yali tagenze kugamba nti oba kutwaliriza budde kuwummula. Ekyali kimutute kwali kunona nsimbi z'abali azireete mu ggwanga erya Uganda. Bw'aba agenda kuzimba kizimbe oba ng'agenda kugula mmere, ng'agenda gigula mu ggwanga erya Uganda. Naye n'obusente obutono bwe yali akozeeyo mu ggwanga eryo byaggwawo dda, ali ku mabanja mu mbeera emu oba endala, kubanga takyasobola ku akisensinga ebintu ebisinga obungi. Babasibira mu mayumba, babasibira ewantu wamu. Twakoma okumanya ng'asobola okufuna ennyonyi ey'obwannannyini, nga waliwo mikwano gy'abasobola okumuweereza ennyonyi nemuleeta mu ggwanga erya Uganda, nga ali ready and willing okumusibira mu kifo kimwetaaze, ne mugaa tukusibiddemu oba omwezi gumu, naye kyayagala ng'ali mu ggwanga erya Uganda. Bw'otunuulira omuyimbi Eddy Kenzo, buli lwafuluma eggwanga erya Uganda n'agenda mu mawanga ag'ebweru, ekimututte buli ggwanga lyagendamu abawanisa bendera ya Uganda, kubanga asinga ba ministers ebitundu 90 ku buli 100 aba Uganda okumanyibwa mu mawanga ag'ebweru, ekiteekwekeka abasinga, wadde nga talina kifo kyonna. Bwe kiba nga omuntu bw'atyo embeera emukwatiddeyo, gavumenti ya Uganda ekozeewo ekyokuba nga emununula emuzze mu ggwanga, nga si kudda mu bantu banne nti abasiige COVID, wadde nga mulamu, naye nga mwetegefu ogondera ebiragiro. Nga bwe guli ku Eddy Kenzo, waliwo n'abantu abalala bagamba nti nze nsobola okwesasulira air ticket ne ntuuka mu ggwanga erya Uganda ne munsibira we mwagala okumala ennaku ze mwagala. Naye ndowooza ke kaseera ne Uganda tulageko obwa solidarity ku bantu baffe abali mu mawanga ag'ebweru. Bwebanga Kenya etumye abalwadde baayo, Tanzania netumye abalwadde baayo, Rwanda netumye abaayo, lwaki ffe tetunona abaffe abalamu abeetegefu okwesasulira? Ndowooza wandibaddewo ekikolebwa, naye nga bwe tusaba abantu abo okubanga embeera gye balimu ate erongooka.